Hello, viewers. This is Diaspora TV. My name is May Kawala. Tuliwano tugenda okugabana ekigambo olunaku olwaleero. Era nga ekigambo kyaffe kyogera ku ssanyu. Bannaaye, twagala twogereko ku ssanyu. Twetaaga essanyu mu bulamu bwaffe bingi ebitukosezza n'ebitubuza essanyu. Naye twagala tulabe Mukama atugamba ki bannaaye ku ssanyu. Buli omu mu nsi yeetaaga okusanyuka. Abantu bayita mu kubonaabona kungi, abantu bafiiriddwa, tufiiriddwa, abantu bakoseddwa, banyagibwa, bakola ki, naye Katonda alina ky'ayogera ku ssanyu, kubanga ffenna twetaaga essanyu. Twagala okulaba ebyama ebiri mu ngeri y'okusanyuka, kubanga Katonda ye yali mwesigwa, kubanga ye Katonda yennyini essanyu. Bulijjo tubadde tugabana ne tugabana ku kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kye kireeta ki? Kye kireeta essanyu. Naye twagala tulabe, tugenda kusoma mu kyawandiikibwa. Kiri mu Yokaana essuula 15, olunyiriri olw'11, tulabe Mukama agamba ki ku ssanyu. Kansome mu lulimi lwaffe lumuwulira. Agambye ebyombi bagambye, essanyu lyange liberenga mumwe era essanyu lyange lituukirire. Agambye ebyombi bagambye, biki Mukama olowooza byatugamba? Waliwo ebigambo Mukama bye yatugamba ebigenda okutuyamba. Omuntu ofuna otya essanyu era olijja wa? Bingi bye tugezezzaako, tulabe wa essanyu lyaffe eriyinza okujja. Olwo olunyiriri olw'ekkumi olumu, naye bwe ndaba olw'ekkumi agamba nti, bwe mukwata ebiragiro byange munaabeeranga mu kwagala kwange nga nze bwe nakwata ebiragiro bya Kitange ne mbeera mu kwagala. Olaba nti naye ebyombi bagambye ebyo ebireeta essanyu, nti bwe mukwata ebiragiro byange munaabeeranga mu kwagala kwange. Okwagala kwa Katonda, the will of God, nga tutambulira ku kwagala kwa Katonda kwe kuleeta emirembe naki n'essanyu, nga tutambula nga tukola bulungi. Ebyawandiikibwa bitugamba nti, kale nanoonya Mukama nanziramu nandokola mu kutya kwange. Oyo yali ani? Oyo yali Dawudi, ng'atulaga nti ye mu kunoonya Katonda yamulokola mu kutya, ekitegeeza namulokola ki? Namuleeta essanyu. Tugenda kubeera nga tulaba ebyawandiikibwa, era ngenda kweyongera okusoma. Waliwo wano ekyawandiikibwa ekirala kigamba, nga Kitange bwe yanjagala nange mbaagadde mmwe mubeerenga mu kwagala kwange. Okwo kwe kwagala kwa Katonda, the will of God. Munana aganywe mu kino Kitange agulumizibwa mubalenga ebibala bingi era munaabanga abayigirizwa bange. Ebibala ebituleetera essanyu kyekiri kye yagambye nti, ebyo mbibagambye essanyu lyange libeerenga mumwe era essanyu lyange lituukirire bwe mukwata ebiragiro byange munaabeera mu kwagala kwange nga nze bwe nakwata ebiragiro bya Kitange. Ebiragiro bya Mukama waffe yeebyo byatugamba nti, bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala, kyonna kinaakola ki? Kinaabakolerwa. Eyo Yokaana 15:7, nti bwe tubeera mu ye n'ekigambo kye bwe kibeera mu ffe, nti bwe tusaba byonna binaakola ki? Bye twagala binaatukolebwa. Ani aweebwa n'atasanyuka? Tugoba ddiiru tulabe nga tufuna, tukola bye tukola ne tupakasa okuva enkya okutuuka eggulo, twagala ebirungi. Nze waliwo we ndaba we tuyinza okufuna essanyu. Waliwo oluusi bwe mba ndowooza ne ndowooza ku kigambo kya Katonda, ndaba nti waliwo embeera ez'enjawulo eziyinza otuleetera essanyu. Gwe ng'omuntu weetaaga okwetegeera n'otegeera ne Katonda wo, n'otegeera nti, abange ndi mu nsi wano ekigendererwa kyange kiki? Kati bw'otegeera ekigendererwa kyo mu Katonda n'omanya gwani Katonda akutonze, kigendererwa kyo kiri kiki? Gwani? Biki Katonda byakutaddemu era biki by'oyina? Oliwo lwaki? Okwetegeera kitukolera nnyo era kituleetera essanyu era kituleetera eddembe, kubanga bwe weetegeera omanya engeri Katonda gye yakutondamu, omanya purpose why you are here, omanya ebikugwanira mu bulamu bwo, omanya ebirina okukwetooloola, omanya w'olina okubeera mu kiseera ekituufu
ne mu biseera ebituufu kwe gamba ebintu ebiringa bwe bito bingenda menyamenya bituleetera essanyu kubanga tutegeera Katonda kasita omala okwetegeera ne weetegeera mu Katonda okola byayagala Katonda n'akwagala naawe n'obeera mu ye naawe n'omwagala n'otambulira mu kubeera n'essanyu baneefe natwetaaga essanyu Nehemiya 8:10 agambye nti essanyu lya Mukama ge maanyi gaffe ekitegeeza essanyu maanyi naye waliwo ebintu bye tulina okulowoozaako ebituleetera essanyu kakati bwe mbeera muli n'essanyu amaanyi mbeera n'amaanyi mu Katonda essanyu ndiraba nga muganda wa mirembe bwe mbeera n'essanyu mbeera n'emirembe essanyu lya Mukama ge formula twayigako emabegako nga tulaga nti Katonda ayina embala yamanya okubala yabalirira yayina formula era nga gye twayigako twayiga ne tulaba banebo obeera mu klasi ng'osoma okubala formula enkola ey'okubalirira ebintu byo ofune ekibalo ekituufu bwekuyitako oyinza obutafuna kibalo biba bikuyiseeko okugyako ng'ozzeeyo n'oyogera n'omusomesa wo n'omugamba kino saakitegedde naye bwe mandaba Katonda waffe mulaba nga yabalirira kakati Katonda okutwagala yatuteekawo nga tatweteesa twesaawo wabula yakutonda ggwe nange ng'amaze okukubalirira ng'amaze okulaba nti ggwe gundi bino by'ebirungo by'olina okubeeramu bino bye weetaaga bino bye bikusaanira ffe lwaki naye tubulwa emirembe ebiseera ebisinga ne tutamanya ssanyu Katonda Katonda teyatutondera kubeera nga tubulwa essanyu kubanga byonna yabituwa biri wano mu Bayibuli bwe tusoma obulungi bw'osoma naddala ku Dawudi ne bw'oba ng'oli mu kukaaba ye Bayibuli etugamba mu Isaiya bwe tuba nga tusomye awo mwana agamba ne munnaku atusanyusirizaamu kakati ggwe ky'olina okumanya ekyo ky'oli kigenda kukuleetera essanyu oli muntu nange ndi muntu bw'omanya okulya obulungi ggwe wenyini kyekigenda kukuleetera essanyu bw'obeera omukozi w'obulungi okimanyi nti okukola obulungi mu nsi kireeta essanyu okukola obulungi mu nsi kireeta ssanyu kikuleetera n'emirembe okugeza twagala tuggyeyo obuntuntu obutonotono obuyinza okutuggirayo ekintu ekituufu wali oyombyeko n'otandika okuyomba ne munno naye okimanyi nti bw'omala okuyomba nze nina obutrikisi bwendaba bu ideas obundeetera okuyiga okweyiga n'okweyiga Katonda neeyiga neevumbula kirungi twevumbule tulisobole okutambulira mu kwagala kwa Katonda n'essanyu kaakati mbadde nkugamba nti wali ofunyeeko ku busungu iya ffenna tufuna obusungu mwebuli era Katonda yakitonda naye ye agamba nti ate era bwe bubanga bukutte enjuba ereme kugwa nga bukyakuliko ekyo kitegeeza kusiba busungu ku kiku mutima weewaawo oluusi tulwana ne tukirwanyisa nga twagala essanyu liri lijje kakati oli mu kuyomba kaŋŋamba oli mu kikola kya kuyomba naye okimanyi nti oyombesa oli naye n'engala ensajja gye njigirako nti ndabika nga neeyombesa nze ninga ayombesa oli weesongemu naye ndabika nga buli kyennyomba kidde eri nze olaba bwe neekomerera mu kubeera nga mbulwa essanyu oba bwenne mwekomerera ninga ali mu lutalo naye Mukama agamba nti kale musegulire ng'obusungu tukole ki tugoberere emirembe ŋŋenda kukisoma ekyawandiikibwa bw'oba olina peeni wandiika ebyawandiikibwa bino bigenda kukuyamba kubanga bwe tutambulira mu kwagala kwa Katonda ne tutambulira mu ssanyu obulamu butunyumira abooluganda oyingira mu nnyumba yo ng'olina essanyu abakulinaanye naawe bakulaba bwe tunaagenda mu Yokaana nga tusoma waggulu wali atugamba nti ye muzabbibu naye ng'ate ffe tuli matabi kakati bwe tweteeka ku ye bwe tutinga ettabi kitegeeza tukoonaganye naye tukolera wamu emirimu tuli mu ye twebisse mu ye kyavudde agamba mu lulayini olw'omusanvu nti kale bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe buli kye munasaba kibe bakola ki kinaabaweebwa kubanga ffe ng'ettabi twekonekitinze ku Katonda ku Yesu byonna biri muli ndi mu ye naye ali mu nze kigambo kye kiri mu ye kiri mu nze kindeetera essanyu n'emirembe kansome olulayini luno njagala ndulabe luluno lwa 8 Zabuli 37 olunyiri olw'omunaana luwandiike lujja kuyamba agambye lekanga obusungu ovenga mu kiruyi teweeraliikiriranga okwagala obwagazi okuleeta obubi bannaye olwo lusazeeko
leka ngo busungu uva mu kiruyi weboze kiruyi kyeki nti atete weralikiriranga okwagala obwagazo kola kyo okuleta obubi kakati obiraba byonna byonna busungu kiruyi okweralikirira bireta bubi tebireta ssanyu naye wali Bible etugambye nti essanyu lya Mukama kyeki geemaanyi gange nti kakati nze bino mbibagamba nti kale mubeerenga mu ssanyu bane Mukama atwagaza ssanyu tewali watayagala ssanyu naye waliwo ebikola essanyu bwe tugoberera emirembe waliwo era ekyawandiikibwa ekigamba nti kale tuvenga mu busungu tugoberere emirembe naye ekyo kigenda kituukako naye waliwo ekirala kye njagala olunyiriri olwokutaano 37 zabuli egambye olugendo lwo luyiringisizenga ku Mukama era weesigenga oyo naye anaakituukirizanga kakati wano kyenvudde okwogerako waliwo ebintu bye tukola naye nga tubikola ffe mu maanyi gaffe nga tufuba mu maanyi gaffe naye bw'oba ogenze obikula Bayibuli Katonda atugamba ebigambo bingi nti nze naakulwaniranga olutalo naakulwaniranga entalo okutuuka ku nkomero z'ensi kakati ffe Katonda kyatwagaza kyokka kwetegeera kwevumbula na kutambulira mu buwombeefu nga tutambulira mu kigambo kye luli twayiga nti tubeere baki bakozi ba kigambo so si bawulizi buwulizi omutawaana we gubeera kwe kusoma ebigambo bino Bayibuli yo n'ogitereka bulungi ng'ebigambo bino bikunyumira naye ate nga bw'obiwulira tobitambuliddeeko naye Bayibuli eŋŋamye nti vva mu busungu leka ekiruyi toyagala nga bwagaza okuleeta obubi kino omanyi bwe kitegeeza omanyi n'oluganda luno nalwo si lwangu kwegamba nga gwe okola tit for tat obusungu buzze naye ogamba nja mulaga nja kumulaga naye bw'oba ozze eno ku saidi ey'obwakatonda ye agambye nti nze nja kulwanira waliwo akujooga nja kulwanira naakununula bw'ononkoowoola Bayibuli ekyogedde mu Zabbuli 34 n'egamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amulokola mu nnaku ze zonna olaba ennaku zonna zonna z'olimu ye agamba nti singa odde eno kunze omuzabbibu gwe nga bw'oli ettabi n'obeera mu nze nange n'embeera mu ggwe olaba communication y'obwakatonda yatutonda ng'amanyi tulina value naye kyayagala ffe twezuule ekikaluba wano kyekiriwa gwe okwezuula okumanya ky'oli okumanya emmere gy'olina okulya okumanya emikwano egirina okwetooloola surrounding sizo ze eziriwo ezikuwa emirembe okusanyuka kwo kwe kuliwa biki by'oyagala ng'omuntu nga nze tukola banaye tukola netukola sente naye weewuunya nti gwe wennyini tosobola na kwesigamu ku kasente n'ogenda okulayo ku kyokulya ekirungi restaurants weziri naye obudde bukuyitako noga banaye siridde nakulya banaye sinywedde nakunywa kakati essanyu liriwa buli lwenjala lwekuluma otambula ng'omubiri munafu otambula nga olinga omunyiikaavu fesi si nsanyufu bulungi era bw'obeerako n'omuntu gw'oyisaŋŋanya naye agamba ng'olabika ng'enjala gweruma okiraba aho tewali ssanyu bino ebintu byakwezuula twagala tubeere n'essanyu twekole bulungi twetreatinge bulungi kyekyo kye ŋŋamba ofunayo akadde n'ogendako oba n'emikwano gyo nemulya kamere okimanyi kye kikola kirina therapy gye kireeta mutuddeko ku mmeeza olya ku kyotalyangako okimanyi nti oyinza n'okuba ng'oli wano mu America naye nga waliwo n'ebintu by'otatestingangako naye ng'obiyitako obuyisi akasente okakola n'otuuyana n'osiibayo n'oddayo naye nga totudde kulowoozaako mu bwongo nti banaaye ate nga ozikwata bukwasi kale si kibi okugaba kubanga n'okugaba kireeta essanyu eyo pointi naye tujja gitukako okugaba kuleeta essanyu bw'okwata n'ogaba gwagabye owulira essanyu Bayibuli egamba nti kya mukisa okugaba okusinga okukola okutoola naye njagala okugyayo ekintu mmanyi nti no gwe ampuliriza waliwo ekintu ky'otegeera twagala tusanyuke bwe tusanyuka ensi eno ebeera n'emirembe kubanga obunyiikaavu n'obusungu n'okweraliikirira bituyuza kakati bwe biba binjuza njuza n'abanninaanyi kitegeeza emirembe tewaliwo naye bwe nsoma ku bigambo bya Katonda ndabira ddala nga Katonda agambye nti kale sanyukiranga mu Mukama era musabenga naye anaakuwanga essanyu lyo likole ki lituukirire olunaku olwaleero tuzze okugaba n'okulaba essanyu lyaffe lituukirira lutya lijja kutuukirira nga twetegedde gwani kiki ky'oyagala okulya omutawaana we guli oluusi we tunyiikaalira kwe kufuba okubeera omulala Katonda akutonze yeggwe nga bwe weerabaawo naye ate weegomba bya mulala ekitegeeza n'emmere gy'oyagala okulya yagundi naye nga naye gwe oyina ebibyo Katonda yabalirira
yatutonda mu kifaananyi ki, n'atutonda mu bulungi buno bwatutonzeemu. Naye Katonda ayagala twevumbule, tubeere n'essanyu, tutambulire mu ssanyu. Essanyu lireeta okwagala, essanyu lireeta okutabagana, essanyu lireeta okusonyiwa, essanyu lireeta emirembe mu maka, n'obeera nga weebaka. Bayibuli egamba nti bw'atyo bw'awa abaagalwa be otulo otulungi, n'ogenda ne weebaka n'ozuukuka. Omanyi bwe weebakira nga wali weebakiddeko mu busungu, era bw'ozuukuka ozuukuka ng'omutima gwo muzito. Naye Katonda ayagala tubeere n'essanyu nga ne bw'ogenda mu buliri weebaka n'onyumirwa otulo, kubanga otambulira mu ssanyu. Zabbuli ya 37:1 kiki kino kyagamba? Agambye, teweeraliikiranga lw'abo abakola obubi, so tokwatibwanga bujja kw'abo abakola ebitali bya butuukirivu. Agambye teweeraliikira lw'abo abakola obubi. Omutawaana we guli, ffe bwe tulaba abakola obubi ate ggwe weeraliikirira, weeraliikirira ki? Mukama akikugaanye, kubanga Bayibuli waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti ye atweraliikirira. N'agamba mu Matayo 6 okuva ku 25:33 ayogera ku bigambo eby'okweraliikirira, n'agamba nti ani ku mmwe yeeraliikirira ne yeeyongerako? Kitegeeza nti kati naawe omala obuse ebiseera wali weeraliikiriddeko, waliwo embeera ekweraliikiriza gy'oyitamu ku kaseera kaakano. Ebiseera ebisinga omuntu bw'oba weeraliikirira, ky'oyinza okukola kyokka ky'olowooza nti kikuyamba, osobola okugenda ne weebaka n'okweraliikirirako, ne weeraliikirira n'okuba bu vidiyo, ng'okuba embeera gy'oyitamu ogikuba bu vidiyo, omutima gwo ne gujjula, ne weebaka, ogenda okuvaayo enkya ng'okoze. Ekyo Bayibuli kyeyogerako mu Matayo 6:25. Tujja kukisoma, wenakomawo tujja kukisoma, naye waliwo byenjagala tukwateko okitegere naye kiwandiike. Wandiika Matayo 6 okuva ku 25, ogende okkirire ddala otuwomaleyo ku 33, ojja kuvaawo nga Katonda akikuwadde. Kakati Katonda atufaako, Katonda ayagala tubeere n'essanyu, tunyumirwe obulamu. Katonda ayagala twezuule. Bwe tubeera n'essanyu, olina ebintu ebikusanyusa. Omanyi bw'okwata ku kintu n'okigaba owulira nga muli owulira essanyu. Wali oyambyeko bw'oyamba, omanyi muli bw'owulira essanyu n'owulira ng'otambulira. Kakati Katonda wali yagambye nti vva mu kiruyi, vva mu busungu, nti kolanga obulungi era obugobererenga. Ebyo byonna byonna bigenda tuleetera essanyu. Era gwampuliriza, njagala okugabanako naawe nti byengabana sibikubuuliranga ggwe nti obikole ggwe wekka, naye bisooka eri nze. Nakubuulidde bwe nkola butriki bwange obunyamba, olaba engalo eno ensajja esonze mu nze, nze neebuulira, ndi ku kituuti neebuulira, kubanga kino kirina kusooka kukola mu bulamu bwange ne kiryoka kiministeringa eri ggwe. Njagala nnyo essanyu, njagala nnyo emirembe, njagala nnyo okwetooloola abantu nga ffenna tusanyuka, tulina emirembe. Dawudi ky'ova omulaba, Katonda yagamba nti Dawudi yalina omutima ng'ogugwe, teyeekwekereranga. Waliwo ky'oyitamu, waliwo ensobi gy'okoze, dduka mangu eri Mukama, gyogereko ne Mukama nga tonnaba na gyogera eri bantu, kubanga ggwe obona ogyogera eri abantu bajja kugenda nga bakola ki? Nga bakulalasa. Naye bw'osooka eno eri Katonda n'ogamba, Mukama wange ebyasobye onsonyiwe, sooka ontuukireyo n'eri oyo gwe nkoze ekizibu, onsaasire onsonyiwe. Dawudi yagamba nti onsaasire, ayi Katonda, mu kisaakyo mu bungi obw'okusaasira kw'osangula ebyonoono byange byonna, onnaalize ddala mu bubi bwange, onnongoose mu kwonoona kwange, kubanga njatula ebyonoono byange n'ekibi kyange kiri mu maaso gange bulijjo. Gwe ggwe weka ggwe nayonoona n'enkola ekibi mu maaso go, obeere omutuukirivu bw'oyogera, osinga omusango bw'osala. Laba nze natondebwa mu bubi ne mu kwonoona mmange mwe yanzaalira. Olaba Dawudi bw'alombojja ebigambo ebyo, agamba nti Mukama, nze ku lwange sisaanidde n'akatono. Naye okiraba ekyo kireeta bulamu, kireeta bulamu, kubanga ofuka eri Mukama ensonga yo, sitambudde bulungi Mukama. Ky'ova olaba nti ekyo kyetuyita ekisa. Katonda yatuleetera ekisa bannaye, ntambudde bubi, kanneenenye eri Katonda, anansaasira. Kireeta ki? Kireeta obulamu, kireeta essanyu. Bayibuli egambye tebaliiko musango abo abali mu Kristo Yesu, kubanga etteeka ery'omwoyo lyatufuula ki? Ab'eddembe. Oli asigala nsonzeemu olunwe, yamanyi naye nze eri Katonda wange nina essanyu. Bannaye katweyongerewo. Agambye atya? Olwokusatu agambye nti weesigenga Mukama, okolenga obulungi, beeranga mu nsogoberera obwesigwa. Lines zino zinyumira nnyo, ky'ova olaba nazijjeyo ne ŋŋamba kangabaneko ne muganda wange, kangabaneko naawe. Agamba weesigenga Mukama, okolenga obulungi. Mu kukola obulungi twesiga Katonda. Ate era atugamba ne mu Proverbs 3 agamba nti, kale mwesige nga nze
trust in me and don't lean on your own understanding. Kakati wan wagame wesigenga mukama okolenga bulungi ebintu byetukola mu nsi tubikolenga tubyesigamiza ku Katonda nga we yatugambye wano mu Yokana 15 nagamba nti nze mu zabibu ate mu muli matabi. Kakati bwe tukonnectinga tutine Katonda buli kyenkola ne nkikolera mu Katonda kiraba omukisa. Buli kyenkola ne nesiga Katonda kiraba omukisa. Nze nganze May nina kukola bya Katonda nanyambaza ekisaakye nanyambaza essanyu lye nanzijuza obulamu nanzijuza emirembe waliwo bye sisobola na kusobola nze kuwangula naye bwe ntambula n'enkola ebyobwa Katonda essanyu lya Mukama gagenda kubeera maanyi gange. Essanyu lya the joy of the Lord is my strength, the Lord is the strength of what of my life. Omulabe bw'aba ayagala okukuba obulungi kyasooka okukola kukamula mu ssanyu alikukamula mu ati buli ssaawa aba akonyeza aleeta binyeezo ate nno bwe bijja naawe n'obiteekako nnyo omwoyo naye okimanyi okuwangula ebinyeezo agambye segulirango obusungu omanyi okusegulira obusungu nze nkiyita kukyusa kyano wali obaddeko ku TV ng'olina abaana abo bana abantu ebintu ebikyamu n'ebijja olina remote change the channel kyusa kyano. Omuntu ali awo naawe ayogera mu bulamu bwe ebitasaanidde omanyi waya abyogera ayagala okumenya omutima gwo ayagala okuleetera obusungu kyusa kyano. Nyinza okubeera nga atabiwulidde mu matu gange ne nteekamu paama ne nkyusa kyano nkiyita kukyusa kyano. Mukama ayagala tube n'amagezi era agoogerako mu Proverbs 2 n'agamba nti amagezi mwana wange wulira ebigambo bino amagezi gano ganaakukuumanga n'okuteesa kuno kusibira eddala mu bulago bwo binaakukuumanga n'oba mulamu. Amagezi ge gazimbye ennyumba, amagezi ge gazimbya obulamu bwo, amagezi ge gazimba endowooza zo n'otandika okutambulira ku kigambo kya Katonda kino ne kikunyumira n'otambulira mu ssanyu. Okawuliddeko okukyusa kyano okubidde omuntu essimu oba akukubidde essimu tulina okuba amagezi communication. Omuntu akukubidde essimu olukuba bw'ati olowooza nti byaleese bya mirembe ogenda okuwulira atandika mukuwalabula atandika mukuwalabula naye nga mukubeera n'amagezi toyagala kussa kitiibwa kye naye omubuulira nti munaayi by'oŋŋamba sibitegeera era ŋŋenda kujjako essimu. Waliwo oluusi obusungu bwe bukukwata n'ogijjako. Mukama waliwo ebigambo byatubuulirira mu Bayibuli wano nti weegenderezanga naawe n'ovaayo nga ate ng'ensobi teri ku ggwe kubanga waliwo ebintu ebimu bye tukola ate ne weesanganga naawe ogenze kikulumiriza tokikutte bulungi. When you are changing the channel manya engeri gy'okyusaamu channel yo omugambamu n'omuwoninga emirundi ebiri esanu munaye by'oyogera tebigenda kunnyamba ŋŋenda kujjako essimu. Era aba akyayogera kubanga ayogera speed asobole okumalayo naye ebigambo byayogera bikuyamba onoonya ssanyu agambye gobereranga emirembe ebigambo ebyo bwe bitaba tebikuyamba bigenda okukuleetera obusungu. Naye when you want to change the channel Bible egambye seguliranga obusungu segulira ekiruyi teweeraliikiriranga okwagala obwagazi okuleeta obubi kubanga bw'oteekawo n'owuliriza kiringa muntu kujja kusuula kasasiro muki era mu kasasiro olese kasasiro ebyo ebitayagalibwa n'obisuula mu kasasiro twabyogerako lulye ku kwe kukuuma n'ogaadinga yo heart omutima gwe togulekaawo muntu kusuulamu buli kyayagala kusuulamu buli emboozi etagenda kuyamba. Waliwo ebigambo ebituyamba bye bino Katonda byatugambyeko ebigendo tujjuze essanyu omanye nti bw'oba n'essanyu oba n'amaanyi okola ebintu oba n'essanyu okutuukiriza yo vision obeera n'essanyu obaguka n'okola emirimu. Mirundi emeka gy'obadde awaka omuntu n'akubira essimu n'ogamba naye sirina maanyi neewulira seefuna nisirina ssanyu awo n'omulabe aba akulina kubanga essanyu maanyi gwe genda osome mu Nehemaya 8:10 oluusi tugenda nitugamba banaye ffe ekigambo kye batugamba tetukitegeera kakati yelayini eyo gyesibirire ogende ne mu 15:11 eya Yokana eno ogyesibirire kanjiddemu ngikusomeremu ogiwulire bulungi gy'oba weesibako yokka toteekamu bingi nnyo ate bireme okukubuza essanyu naye teekamu ezo layini bbiri ogambye banaye nfuna nti essanyu ye Mukama aliŋŋambye nti agambye ebyo mbibagambye essanyu lyange libeerenga mu mmwe era essanyu lyammwe lituukirire.
olaba Katonda ayagala essanyu lye tuba nalyo lituukirire. Waliwo lina essanyu eryalejjalejja lye nnyinza okugamba nti oba liringa erya microwave. Oluusi microwave byefumba ebugumya bubugumya, naye wali ofumbyeko akamereko ku sigiri n'omala n'owaata bulungi ettooke lyongereka bwe twalikolanga n'oliteeka mu ndagala n'onyiga. Bw'omala okulifumba n'olinyiga bulungi kuliko n'akawuuwo, bw'omala oddinyiga n'ofuna bulungi olusennyente n'ozaako ettooke eryo. Waliwo ng'otaddemu n'ekinyeebwa kiri mu bokisi bulungi nnyo. Edda bamaama baffe nga bateekako n'akaceere mu bokisi n'ateekako n'enva endiirwa, akamera ako ogenda kalya. Okwo kwe kutuukiriza ekintu ekirungi n'otuula n'osimba n'olukono n'olyo ettooke neriko Buganda. Naye wano nkugereza nti Mukama kino kyayogerako, agamba nti ofune essanyu likubugaane likujjule. Bannaayo, omuntu ng'olina essanyu owulira ng'osobola okukola kyonna. Omuntu bw'ojjula essanyu owulira ng'ensimbi z'olina osobola ozikozesa obulungi n'opulaaninga bulungi, ate bw'opulaaninga obulungi n'okozesa bulungi akasente ko. Olinayo kasente ku akawunti, okimanyi bw'oba n'essanyu muli essente ezo z'olina ku akawunti zibeera ng'ezinaakola ebintu byonna. Anti opulaaninga kino n'opulaaninga kino olowooza byonna biyinza okugendamu, naye ng'amasanyu gakujjula kubanga olinawo ensimbi zo z'osonzeeyo n'otereka nga zizo ku bubwo tozeewoze ate nga tobanjibwa. Naye muli ojjudde essanyu. Tujja kugenda nga tufunze, naye topiki yaffe tujja kugenda nga tujongerako kubanga bannaye ani ateetaaga ssanyu. Twayogedde ne tugamba mu kwenenya, mu kusonyiwa kireeta essanyu. Olinayo omuntu gw'okyasibye ku mutima, oba otya buti okubeera nga waliwo engeri yonna gy'ogamba nti tutabagane, genda ku maviivi otandika okusaba Katonda omugambe, Mukama neegomba nnyo okuwulira nga ntabagana n'omuntu ono, musonyiwa. Okiwulira okyali mu bulumi, naye ekyokulabirako era kye njagala okuwa, ekintu ekigenda okusumulula. Yesu bwe yali ku musaalaba, abasajja bano ababiri abaamuliko, omu yamuduulira n'amugamba nti kale oba ggwe oli mwana wa Katonda, ki ekikulemesezza okubeera ng'okola ki nga weenonola? Naye Yesu yamusonyiirawo n'agamba nti nkusonyiwa kubanga nekyoliko tokimanyi. Omanyi Yesu kye yali agamba? Yandibadde annyonnyola ebigambo bingi, naye Yesu yali mu bulumi. Naye okimanyi okusonyiwa ng'okyali mu bulumi kiteekinga faith, nga ndi mu kintu nga kikyannuma, naye ne ŋŋenda ku maviivi ne ŋŋamba sijja kusooka kutomera muntu ono. Emutawana gwe tukola tutomera abantu nga tukyaliko obusungu, nze nkusonyiye. Naye oba okikubayo na bukubi oluusi nga tokimiininga, naye bw'osooka eno eri Mukama ebintu byekola n'ogamba, Mukama mu butuufu nakoze bubi omuntu ono, naye neenenya mu maaso go eri omuntu ono n'omwogera n'erinnya. Just ndeeta embeera ezituleetera essanyu n'ezitusumulula. Oyinza n'okubanga tekinnabeerawo era nga tomanyi bw'oyinza kikola, naye communication esooka eri omwoyo omutukuvu ne Katonda wo, kikoleko, osabe, ointercedingire omuntu oyo. You never know, God will bring that time, the right time it will come. Katonda n'olabanga Katonda akusembereza omuntu bulungi n'omugamba munnaaye, ensonga eno katujogereko, nawulira bubi mutima gwange gwamenyeka, naye nkusomolola. Naye nga tekinnaba na kubeerawo nga ogireese eri Mukama, manyi Katonda kyasooka okuleeta, akusumulula muli n'akurelieving n'owulira essanyu. Kati Katonda n'atandika okuwaganya gy'oli okukufunira akadde ak'okutuuka ku muntu. Bannaye ebigambo bino bikulu kubanga bye bituleetera obulamu. Essanyu lya Mukama ge maanyi gaffe. Essanyu abantu balinoonyezza ebweru naye teririiyo. Essanyu liri mu ki? Liri mu Katonda. Essanyu lya Mukama ge maanyi gange. Agambye nti njagala essanyu lyammwe likole ki? Lituukirire. Olyoke onsabe byonna nange mbikole. Essanyu lyo likole ki? Lituukirire. Ate naawe okole ki? Ogulumize Katonda. Amiina. Mukama mulungi nnyo. Kakati olaba Bayibuli Dawudi yakola ye bw'ati olw'essanyu. Ye Dawudi yagamba Mukama mu Zabbuli ya 3:4 n'agamba, neebazanga Mukama mu biro byonna, ettendo lyange liri mu kamwa kange bulijjo. Omanyi ebiro byonna kye bitegeeza? Nti ne bwe mba nnyeeze, ne bwe mba ebintu bigaanye, ne bwe mba mu kufiirwa, ne bwe mba mbuliddwa, nze nja kwebazanga Mukama era ettendo lyange liri mu kamwa kange bulijjo. That is a step of faith eyaleetera Dawudi ki? Eleetera Dawudi essanyu. Naye nga tuddayo, njagala tweyongero gaayagaaya mu bintu, twagala twevumbule tumanye ebifo bye tulina okubeeramu abooluganda. Twagala twevumbule gwani Mukama akuyise kukola ki. Okimanyi nti n'obutamanya ky'oteekwa kukola mu nsi kikubuza emirembe?
kubanga ojja kukwata kukino okwata kukino okwata kukiri kikuleetera buzibu kubanga bwoba teweevumbudde tomanya kuyitibwako kakati ogenda kutandika obuukire okuyitibwa kwolaba okwabalala olaba omutawaana bwe gujja oyingidde mu competition oyingidde mu kukyawa oyingidde mu kuvuma kyokka nga naawe evision gy'okutte togimanyi nako kubanga tonneetegeera kakati bwoba tonneetegeera onootegeera otya abakulinaanye kiringa kubeera nga olakinga muli okwagala olowooza oyinza okugaba kyotalina ebintu bino abooluganda bituleetera essanyu njagala olunaku olwaleero weezuule weezuule bw'oba tomanyi bwe weezuula ebyawandiikibwa ebyo bye nkuwadde genda mu zabbuli 37 soma from 1 ogimaleko genda weemanyirize okusoma zabbuli 51 etuyigirize okwenenya Dawudi ya convincinga Katonda okwenenya okutuuka okulaba nga Katonda alaba nti omutima gwe guli ng'ogugwe yakyusa kyano y'obwa Katonda genda mu 34 ogirabe agamye mu 34:8 agamye mulege mutegeere Mukama nga mulungi aweredde omukisa oyo amwesiga mulege ku Mukama kale mugezeeko olwaleero mugezeeko olwaleero gambe nti banaye kaŋŋendeko eri Katonda omukyalo ono gwayogerako ndabe oba naafuna essanyu ojja kulifuna kubanga ye agambye Mukama muggwe mwe muli essanyu muggwe mwe muli essuubi muggwe mwe muli amaanyi gange Mukama nga ndi kundiri wano mpa amaanyi nsobole okukola bye nsobola okukola ki okukola ffe tulina kutambulira ku luguwa lwa Katonda mwe muli essanyu oba obuliddwa emirembe oba obiriddwa essanyu oba olina obusungu Katonda akusumulula kaakano tuyige okweyambayamba tuyige okutambulira mu kwagala okwagala kuleeta essanyu kubanga bw'ogaba okwagala kitegeeza nti okwagala kuva mu ggwe ne kuflowinga omanyi bw'otambulira mu kwagala kuno oba weeyagala oba weeyagala omuntu ateeyagala ogaba otya okwagala era omuntu omukaawukaawu tubeera ku mirimu eyongeza nnyo ku mirimu naye ogenda okulaba ng'omuntu yeekyawa kyawadda oyogerawo yekigambo kimu n'alandukira ku ekyo okiwulira essanyu teririiwo naye ggwe ayina essanyu obeera ku mulimu nga ggwe oconnectinga mangu n'abantu nga bwe tubeera mu kyaki tuconnectinga mangu bw'ogenda mu kyaki oli ready to receive from God era ekigambo oluggwa ng'ojjudde amasanyu ng'obuuza ku booluganda bulungi nnyo ng'ofuluma ng'olina emirembe abooluganda mu maka twetaaga essanyu bamaama twetaaga essanyu abaami twetaaga essanyu taata bw'obeerako essanyu amaka ago gagenda kujjula emirembe maama agenda kureceivinga nga alina essanyu abaana mujjukira abaana baffe nga bayi taata wuyoyoyo naye bw'oba kulengerera eri n'otandikirawo ng'essanyu terikuliiko kitegeeza tewali mirembe naye Mukama agambye nti essanyu lya Mukama geki kemaanyi gaffe era ngezaako okuwumbawumba kati mu kaseera kano nga mbongerako ekyawandiikibwa wano ekigamba nti olunyiri olw'omwenda lugambye mutye nga Mukama mwe abatukuvu be kubanga tebaabulwenga kintu abamutya okiwulira zabbuli eyo ssuula 34 olunyiriri olw'omwenda kakati olina ebintu byonoonya naye wanaagambye mutye nga Mukama mmwe abatukuvu be kubanga tetuubulwenga na kintu ffe abamutya kubanga tutya Katonda omuli essanyu omuli essuubi omuli emirembe aconnectinga akuba amakubo God has connections akuconnectinga to right people Katonda kyakola nti ekibeera mu ggwe kyaconnectingako bw'ati mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo buli w'obeera omusanyufu oyagala birungi oyagala bya bwa Katonda oyagala bya mirembe amiina era agambye mu zabbuli 9:14 agambye nti kubanga ontaddeko okwagala kwo kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya ndi mugulumiza waggulu kubanga amanyi erinnya lyange oyo Katonda Katonda atuteekako okwagala kwe n'atugulumiza naye nga mu byonna tulina okubeera nga tukola ki nga tulina essanyu mu Katonda abooluganda tugezeeko okwezuula gezaako okwezuula otambulire mu mirembe gya Katonda gezaako okwezuula otambulire mu ssanyu omutima gwo gujjula essanyu essanyu liviiridde ddala mu Mukama kubanga bw'obeera ng'omunoonyeza ng'era bw'agambye ettabi nga tumaliriza agambye nti nno ye gwe muzabbibu mu Yokaana 15 agambye nti mubeere mu nze 15:4 mubeere mu nze nange mummwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze
Chechiri chenkugami nti Yesu ye ye muzabibu. Agamba tubere mu ye. Tetusobola na kubala bibala. Oyinza okwebuuza ebibala byebiriwa. Ebibala ebireeta essanyu abyogerako era mu Bagalatiya 5. Ebibala ebyemirembe, ebyekisa, ebyokwagala. Ngera bwogeza omuti. Omuti ogusimbye oba osimbye apo erika ebibala. Omanyi nti bw'olaba omuti nga guliko ebibala, naawe bw'onogoka ekibala n'okiri osanyuka. Ebibala byebyo omuntu kyakunogako n'agamba naye njagala gundi oyo. Bw'akola bw'ati akola bw'ati naye a blessing my heart. Leka tubale ebibala by'obwa Katonda naye nga tuli mu muzabibu ani Yesu. Nange njagala nnyo okubala ebibala. Abooluganda mwebale nnyo okuwuliriza. Era tujja kuddamu bw'obeera n'ebibuuzo bannaye tuli ku Diaspora TV. Mubeere nga mutuwuliriza, mubeere nga mutuwagira. Era tujja kubeera nga tweyongera naffe okujja. Tunoonye Katonda mwe muli essuubi, mwe muli essanyu. Mu kusonyiwa kireeta essanyu. Tuba twesumuludde. Mu kwagala abalala tuba twesumulula. Katonda n'atusumulula. Mukama yeebazibwe. Nsigadde amannya gange nga ndi Mei Kawala era nga nja kubeera ne gumanya obaweereza. And this is Diaspora TV. God bless you. Amen.